Deal TV, learn and earn. Amachia marunji mganda wa mbuka wano gangu wibali puanga wikumide kudiu kofi wano kudiu TV learn and earn. Agange ze mkwaya mayanje Yusufu mwana ahidire mbogo nganzake deo kuweleza na te na lero mprogrami ya fe ya deal kofi. Jukira deal kofi etunulira aspects nyingi za business tutunulira. Business ba nanyinizo abazitandisewo atende tutunulira naba bakozesebwa twagala buli omwe abere ngafunamu. So sigenda kulwisayo eno program ebera ya dakika ntono nnyo na tebe twagala okuwa matu biba kamara webali kubango twekumideko. Leero ku deal coffee tugenda kutunulira ku kigambo kibaita swift codes. Swift codes ziba standard codes of is standard format bank codes of identification. Nti buli banka ebeera ne code eja identifying okujawula ku banka endala. Ezo code banka zekozesa okubanga etereka sente zayo ne central bank era zekozesa okuba ngefuna sente okuva mu banks endala. Kati gwe munange wakera kumacha nova wano nogenda e Dubai okola, nogenda e Qatar okola, nogenda Abu Dhabi UAE as a whole abali ras kaima kansoke ntumire kuva kwano bangi abatulaba abali well jeans same msumsajja munabya ufuzi nyo msajja wa people power ali au etake we bali kubango wagira mkwano gwange Jones wa oli Abu Dhabi, Hassan Nyanzi, Muganda wange Yasin, Ntume, California, Muganda wange Sali Yusuf, mwina mwibali kuba nga mulaba. Na hebo vera nga uyagala okuba nga akasenteko, okateka direct kwa account yo jiwaleka e Uganda. Chisoboka. Na hechi soboka chitia ngofunye jebaita Swift Code, which is a standard format bank identification code, era unique identification for each particular bank. Otitegera nti boba osindika sente ezo baina zi sindika mu banka tugeze osindika mu Sentinel, then Sentinel ne sobolo okwa identifyinga kuba yate iba ne code zeze namba zolina eziliko erinya lyo mu accounts name, then waluoni namba jibakuwa. Kati ya namba jibakuwa, mumasobolo kwa identifying gira, mumba customer ba Sentinel, neba manyanti ono, yemba zira Joseph. Na ye ziri banka, okusobolo okubanga ziteka sentezo, okuva mu banka, emisiri, okuva mu Abu Dhabi banka, okuziteka Bank of Abu Dhabi, okuziteka mu Sentinel, okuba kuziteka mu Bank of Africa wano e Uganda, kitegeeza baina kozesa eri gye bayita Swift code. So if a bank has a Swift code ngojimanyi nojiba wabali oboji wadde employee bo bagenda genda bajiwe bank eri kibakola kibayita wiring babenga basobola okwata sentezo baziteke mu banka yo. So wezijja wano zigenda kubanga zichusibwa mu currency eyense yo Ugandan currency, which is the Ugandan shillings, unless bobanga walekawo account tugezenga dollar account bwezina ava mu dirhams eze Dubai obezili eza Abu Dhabi eza UAE bagenda kuba baziconvertinga into dollars kati bawereze dollars baziteke kwa account yo. So Swift code yeno ebera ne character wakati w'omunana ne 11. So when it has 8 digits kitegeeza nti zezo digits eza direct to bank main branch. Uchitegira nti bwoba ogenda kuteeka mu main branch ya Sentinel e Kampala ku mapeera egenda kuba ya digits 8 ne bwezi nabanga zina genda mu branch ya Sentinel e Masaka obe mubende zijja kuba za digits muki 11 ne kati digits zino ezisoka 4 ziba ze identifying bank.
era zibera mu letters ojja kusanganga bwe ba Bank of Africa esoka ko BOAU oba Centenary ebereko S R Centenary Rural Development Bank SR DB ezo bajjako digits nyezi soka nga ze identifying ati bank eyo then kwe kuddako next two digits ezikola digit ezomukaga ezo ze character ezikola ISO character mutero biraba ne bagamba ISO 31661 oba alpha 2 eyo eba identifying a country code nti ba gundi zino zili related jukira nti eyo gundi zidako characters o eyo yandibadde eyo kutano neyo mukaga zizibanga zi identifying ensi mukola ki muri then the next character eziba ebiri ziraga location era ozibera mu letters then the last three okola 11 the Gambian zikola branch character nti eno eri kwaluwa paka ene eri mubende ene eri Masaka tugenda kutunulira ko banka nga 3 then tujja kuba tukulaga tujja kuterayo list eraga swift codes oba tujiteke ko nga attachment obengo osobola zifuna muganda wange akasente ko kabenga kasobola okutuka ku account yo oleme kuoza anti sente naziweleza mami nazilya naziweleza daddy nazikozesa nazikweleza muganda wange nazilya zigenda ku banka yo ku account yo wona jira gukajireyo wosobode okole ebyo nebyali mu mutwego nentu yozo zileme kola ki kufuna so mu Uganda waliwo banka jibaita ABC Capital Bank eri mu Kampala which is the city swift code yayo eri ABCF na gambye eyo ye character eraga bank then eddako UGI which is the country code then KA standing for Kampala the city mweri bonabangwa otereka mu Bank of Africa Uganda e Kampala eregena kuba AFRI UGI KA gweno ali mu Bank of Baroda Uganda eri BARB UGI KA olaba nti banka zine zisinga zisembyayo KA which is the location code AH4 then UGI as the country code then the first characters like UGB which is UGB Bank of Uganda na yo central bank na ye ina code tegera Barclays eri BARC UGI KX Cairo International Bank e Kampala eri CAIE UGI KA so tugenda kuba tubatera mu list eyo mubenga mulaba swift codes obenga akasente ko muganda wange bokakole yo kasobola kubanga katuka bulungi ku account yo nga era baba bakusabye swift code togamba anti ate bino musabye bichinze sibimanyi bwono bawa bank account yo neda bawe bank account yo obawe amanya geri munga matufu obawe ne swift code akasente ko kabenga kasobola kutuka bulungi bwo banga osobola kutulaba paka wano kitegeza bye tukuwa bye bisanide osigala obadde ku Deal Coffee wano ku Deal TV Learn and Earn jukira programu eno ebera yo kuva ku Monday paka olwokutaano saa bbiri zennyini ezokumakya kerera ng'okwo muganda wange tovanga wewe bale kutwagala wewe bale tuwagira bye bye Deal TV Learn and Earn